Katikkiro Peter Mayiga akubirizza bannayuganda okukuuma emirembe mu kiseera kino eky'okulonda ne bakunaabeera nga kuwedde olw'okukuuma obutebenkevu mu ggwanga. Tokyawa muliraanwa okubanga yeewa kiragala gw'oli wa kyenvu. Kubanga Uganda tujja kugirekawo. N'olwekyo mubeere baddembe, mubeere bakkakkamu, naye mulonde abantu. Tegwagala kukulondoola. Akubiriza n'abantu okwegendereza abakulembeze abatabuulira bantu nsonga ziri mu ggumba kyokka ne bakulembeza eky'essente. Agamba abantu ab'ekikula ekyo tebakoma ku butamanya ngeri ya kuzimba mu bantu be baagala okukulembera kyokka nti tebabeera na bukugu bwa kukiikirira n'okutuusa ensonga z'abantu waggulu gye zirina okutuuka. Bw'oba olonja kansala, bassentebe baani, noonya asobola okusimba ensonga. Bwe munaagenda mu disitulikiti ewa Kiso nga waliwo ensonga eteesebwako nga tasobola kusimba bigambo mu kati waliwo ba mirundi ebiri, waliwo abatamanyi na Luzungu, ekyo nakyo kirala. Naye ate waliwo ndoozi wa Kiso batesane mu Luganda oba simanyi, naye n'Oluganda nga tasobola kubisimba. Temubalabangako kati anaayogera biki? Mu kwogera bino abadde alambula ekizimbe ky'essomero ly'Obwakabaka ekiri mu kuzimbibwa mu Lubiri High School eriri e Buloba. Katikkiro era akuutidde abantu okuweerera abaana.